alliance mu byobufuzi ekibagasse ssente era ze zigenda okubaawula makinga ebigambo byange olwaleero nalwenaku z'omwezi 15 ekyagatta baddiira b'ebyobufuzi abo abaludde nga bakola amadiiru mu byobufuzi ne bateekawo omuti gwabwe ssente era ze zigenda okubaawula bajja kujjayo ettooke omwali atwaleko atemeetemeko bannaabasuulireko katono owuliremu ennaaka kuba nze sibalabanga mu seriousness ffe twali tubagambye nti twateekawo omugundi ogutugatta umbrella gye tuyita people power newakubadde baatuuka ekiseera nga ffe twali tubalabye era ffe twagamba pulezidenti Kyagulanyi nti basajja bo balabye ffe twabalengera dda nga tonnabalengera tukulabula nti ojja kwekuulamu baddiira bano abaludde mu byobufuzi nga babeezaawo Museveni aye abeenyumirizaamu nnyo Museveni era ffe bw'aba atukubisa mbuukuuli baba bakubisa miziŋŋoonyo namukubisa omuziŋŋoonyo gwe n'olowooza nti namukuba kumbe amuweeweetako buweeweesi kubanga they have helped Mr. Museveni to survive era target yaabwe is not to see Museveni get out of power. Their target is to attack opposition. Bakugamba bali mu opposition naye ataka zaabwe z'opposition ku attacking opposition era kati olina okwerwanako nga bakugamba akuvuma yeetumye opposition naye nga weerwanako Museveni bamuguliddewo egundi ye liwe asigale nga afuga because he facilitates them. Nze tusobola kumpita waffe na Kaseke era bajjanga banewera gwe ogenda kutulaba nenoonya kuba asobola okujja waffe n'ayogera ebigambo ebirimu amagezi. So ye mukulu Honorable Lutamaguzi Ssemakula akugambye nti ekyagatta baddiira ne babufuzi obategedde bampuuga ba Mathias ba mukulu Nsereko nti ya kasente naye n'agamba nti ekigenda kuva mu kasente omwo temujja kikkiriza nti mujja kulabaawo olutalo olwa World War nti mujja biwulira agambye marking my words nti era ne date muzimarking zayogereddeko ebigambo ebyo nti muli bikomyawo butambi obwo ng'olutalo lunyooka. Ate maama waliwo maama yakwatiddwa nga beetooke bambi oba kubula kyakuliisa abaana oba kazeeke simanyi abatuuze ne bamukakanako ne bamusiba ettooke mu bulago. Omusimo w'ebitooki oligana obonabonesa abantu kwenda nabo kasure nange nga tuvuddeko eyo yo Summit Damwaite family akalambidde agamba nti essaawa ya kakati mbu embeera mwali ne bwe babebe kulu ng'asazeewo kumupangisiza ennyumba ajja kukyaniriza n'emikono ebiri. bebe kulu kabaani najja ng'aze kunsasulira medical aze nakumpangisiza nyumba oba nakola ki ndi mwetegefu okugenda ntaasa obulamu bwansonga abantu abamanyi wano bakimanyi bulungi ebintu byonna ebyange mbadde mbisiga mu struggle ngira njagala wagazi teri yange ekyo tebagenda kukitegeera bagenda kati sami kyenkugamba kino abantu abo gwe abeesibako abantu abo Tuddeko era nga tweyongerayo wano waliwo obubaka obwa Honorable Joe Ssenyonyi fenna kimanyi nti ye leader of opposition era muyinza okwebuuza obubaka buno buvaawa munnange buno bukulu nnyo era tulina okuba nga tuwuliriza bulungi bugamba bwe buti. Mukulu leader of opposition mukulu Joe Ssenyonyi buno obubaka bubwo kansule nti onobufuna bulungi tandikiddeko mwenna abasinga obungi abadde ku social media badde bagobera information temuneebuuzaako lwaki ekifo ekya Nakawa Honorable Joe Ssenyonyi gye yeesimbye batadde ba MP ba NRM epostinze y'abantu bangi nnyo abagenza okwesimba ku Joe Ssenyonyi temunnakyebuuzaako baveteraani aboppositioni ba individual lwaki omukyala Anita Among
mu buli ngeri yonna tayagala kuddamu kulaba linnya lye bayita Sojja Ssenyonyi mu paalamenti eyo. Anita Amongi tayagala kuddamu kulaba linnya lye bayita Ssenyonyi mu paalamenti eyo. Bonna ba MOP bagenda okwesimba ku Ssenyonyi bwe bujja ko bonna agenda okubeera fanda oba omuvujjirizi Anita Amongi. Nchiddamu bonna abantu abaza okwesimba ku Ssenyonyi basinga obungi Anita Amongi yabafandinze olw'ensonga tayagala kulaba ku linnya lye bayita Joel Ssenyonyi mu paalamenti eddako. Wabula mwina kye mutamanyi ne Mr. Joel Ssenyonyi kyatamanyi kyekino wala mu manga. Mujjukira omwami gwe bayita Lumu ow'Emityana yali aleese etteeka lya okuddamu okulonda luupu ng'ebibiina byonna mulonde tiye. Wattu etteeka eryo terivangawo tiye. Etteeka ligenda kujja mu wiiki 2 oba 3 okuva kati bwe banaddamu okuyita paalamenti eyo. Era ng'etteeka eryo oba bbiiru eyo bagenda gireeta eteesebweko ekubibweko akalulu era eyite esindikibwe Wanyando Yosoferi agisayiringe ng'obudde bukyali era badde mbalonde leader of opposition ng'obudde bukyali. Mukulu Joel Ssenyonyi kutegeeza paalamenti Anita Amongi waddamu giyita mu wiiki 3 ku 2 okuva kati bagenda kuyita Lumu aleete bbiru ye bagite bolinge bagiteeseeko era eyisibwe nengeera ab'opposition bonna bumanyi bulungi nnyo bebagenda ogisupportinga ne NRM then era waliwo bagenda okugamba nti beetaaga okulonda leader of opposition nga ekisanja tekinnaggwako. These are the possibilities of the candidate whom they think they will replace Joel Ssenyonyi as soon as possible the bill is passed. 1. Sedduge y'omukubbo Mathias Mpuuga Nsamba. Kuliko n'omusajja wa Anita Amongi mukwano gw'enfanfe omukulu gwe bayita Nganda. Bantu bali babiri. Kuliko Nganda Ssemujju Nganda beba candidate babiri basuubira. So mukulu Joel Ssenyonyi mu wiiki 2 oba 3 bagenda kuyita paalamenti ekomewo. Wabula mbintu bigenda okuteesebwako mwe muli bbiru ya Lumu ey'okujja mu paalamenti era bagiyise mangu nnyo Museveni agisayininge balonderewo n'okulonda. Naye bakandidate baagala kuliko either mukulu Sedduge oba Ssemujju Nganda gwe baagala okulonda kuba baagala kikola. Bino byonna Anita Amongi abikola ng'abikolera mu busungu ne weebuuza afa kinensi. So ekinjagadde mukulu Ssenyonyi nakyo kitegeere obenga okiwanya bulungi nnyo nti kigenda kubeerawo. Oza message etuuse bulungi. Ate nga tuvuddeko eyo omwana akoze statement n'agamba nti omukulu kyeyayagalizanga embazzi kibulaga asudde nti omukulu Mathias Mpuuga yayagalanga nnyo ebitiibwa ebyokumuyita pulezidenti nti kyaddaaki kati essaawa yakakati Daily Monitor temuwandiiseeko. Ow'ekitiibwa kyaffe kyeyayagaliza embazzi kibulaga asudde. Wali mukimanyi kati naye pulezidenti eyo Daily Monitor batuwandiikira netugamba pulezidenti mpate pulezidenti simanya democratic simanya bikoze bitya alliance simanya bikoze bitya ayina kyagamba pate pulezidenti nno kati naye kyeyagaliza embazzi kibulaga asudde ate byanamu mugenda kukomekerera emmeeme kati mbalaba mugenda nnyiga efudde abataabirabe nti kati Mpuuga ebitiibwa byeyongedde. Manyi buli ebitiibwa webimweyongera nga munyiga amugamba oyo mubbi oyo mufere ebiti kati naye kati ye pulezidenti era kati naye ayina abamuyita Mr. Presidosa. Nage Mpuuga mubali byanamu mukuba Mpuuga mwamugiramu ddala amasuuti banange Mpuuga ngayitava masuuti nga gwambala essuuti egukuba essuuti yagwo negusiba ettaayi neguteekamu nawana ak'omunsawo nga bw'ogulaba ogaba omusajja ogulina amagezi guno omusajja ogwasoma ogusajja oguteeketeeke naye
naye nga baba kububbi kwe gutudde gwego mukati gwe gupate president sebo nga tuvuddeko era nga tweyongerayo n'amawulire ag'enjawulo nze bwendi okubanga nga kutuusako omwana agambye nti waliwo abantu gavumenti begenda okusiba ate ng'oluusi ekusibira naweereere naye lwaki nti munnange oluusi butakola bintu naabwegendereza oluusi kutomereramu ng'osuubirayo ebingi waliwo abantu gavumenti yamusibira mu ggwa begenda okutta okimanyi bulungi nnyo nti tugenda mu kalulu enyalema ebeerako n'abantu beetugumbula mu bungi nkoze okunoonyereza kwange n'abantu abali munda ne bampa engeri oba strategy enyalema gyegenda okuttamu abantu n'abaani ngenda kukumenyera ekika ky'abantu kye bagenda okutugumbula nga balina kwegendereza nnyo mu bayoutuber abasooka gavumenti egenda kutemula abayoutuber babiri omu ajja kulya obutwa mwe bajja mukuba ssasi nziramu omu alyalya nnyo ajja kulya butwa mwe bajja mukuba masasi mu bayoutuber be bagenda okutta mulimu kasuku mwe bamuyita faluuku guno omwaka okujjawo nga bakyusiza mu nkola yaabwe okujjawo nga bakola bye baba batuma okukola bayinza obbeeriira eno gavumenti namunswa yeerira ku nswa namunswa alya ku nswa ze mu bantu abali bagenda okutemula mulimba tiktoka era bali babiri babagenda okutemula omu bamuyita chicken nga bamuyita Shira Price wano nno bakyalina bo chance okwegendereza omwana omuto gwe bayita chicken ne Shira Price abagenda kuttibwa oba batya temwewunya tebamazeeko myaka gisukka 2 biri eno njagala esigale abantu abe bagenda okuteekamu kye bayita emmundu oba sabbaawa be bakozi baabwe bennyini mwe mulimu full figure ne Namyalo full figure ne Namyalo we bamala emyaka 2 bino mbijja munda abanyina amagezi badduke full figure ne Namyalo mu bayimbi mulimu Bebekulu mulimu Gulavite mu bayimbi mulimu Bebekulu mulimu ne Gulavite mu bapasta mulimu Bugembe ne Bbawa Amakula vidiyo eno mugiwa obudde muligijjayo tewali kwaba bagenda wangala myaka 2 balina kukyusa mu ntambula badduke mu ggwanga si bigambo byange owulidde agambye chicken ne Shira Price mbu bagenda batemula si bigambo byange abyogedde wuuyo ate munange wetuveeyo ne tugendako ku nsonga nyingi nnyo zigenda mu maaso nze nkugambye wendi okubanga mbikutuusaako tudde ku nsonga za Latif Sebagala ne Chairman Nyanzi omwana ayina engeri gy'agezezaako okulambulula ku nsonga eno tuwulire kiki kyagamba tugenda Chairman Nyanzi lwaki oyagala kuwamba obuyinza obw'akakiiko kaffe aka Election Management Committee ng'otuuza abantu ab'enjawulo mu makaago bw'omala obatuuza abantu ab'enjawulo n'ogamba bano baveemu abantu abalala abeesimbyewo nga temubayise ye obuyinza obwo wabujjawa Okay. Honorable Alhaji Latif Sebagala tuulidde okwemulugunyaako naye ekibuuzo ekiri mu ddiiro Chairman Nyanzi bw'akwata baakutte n'abatwala mu makaage g'osalirwawa ffenaffe Chairman Nyanzi tumwemulugunyaako nti twemulugunya ku nkola ye ey'ebintu naye awo nze siraba we kikuyuyiza kubanga Chairman Nyanzi si yakola ku kakiiko ka Electoral Commission mu NUP naye gwe kenyini okyogedde nti naye avuganyizibwa ayinza oweebwa kadi oba obutagiweebwa kati sawa zino tuleekaanira ki wagenzeeko
okusaba yempapula ez'okulaga nti oyagala kwesimbawo ne bazikumma mu NUP nti chairman Nyanzi yabaganye. Kati then otugamba ki? Wasobodde okukolera chairman Nyanzi video era weebale. Naye munnange tunoonya video ze mukolera mu 7 nazo ne zibula. Wekatuuka ku ssaawa y'okwagala ebifo muteekamu amaanyi mangi nnyo ne mulaga bannayuganda nti ddala kituufu mugwanidde. Naye time ey'okugamba nti bannayuganda beenunula oba tebeenunula tubanoonya ne mubula. Ekyo nkibabuulira. Mwenna abeemulugunyizza. Nze ndaba mwagala mulaba temusaanidde. Nga mulowooza muyinza okummibwa kaadi nga munoonya nsonga ebaleetanga ba independent. Nga mwagala gezaako kulaga nti ebibalemesezza okufuna kaadi mu NUP nsonga ziri personal. Leka nkubuulireko akakiiko k'ebyokulonda mu NUP kakiiko akeetengeredde. Okitegedde? Era bajja ku oyo agwanidde. Ffe tugenda ne tubatunuulira nga mulaga nti ssaawa zino mulwanyisa chairman Nyanzi kituufu. Era ne chairman Nyanzi abalwanyisa kituufu. Ne nnoonya omutuufu ku mmwe n'ambula. Nga ndaba mwenna muyina personal interests zammwe. Nze bwe ndowooza mwenna mulwana nnyo okuyingira ofiisi era amaanyi muteekawo mangi. Nkugambye wasobodde okukolera chairman Nyanzi video emyaka 2 egiyise tunoonya gye wali okoledde mu 7 nayo neetubula. Eva mubeera awali abantu we mwagala obbakyamuukiririza. Mwagala kuteekawo mivuyo, mwagala kulaga nti ebintu bya NUP bya famire, birisi bya famire, buli omu gwe bawa department. Owulira ali independent. Kankubuulireko Electoral Commission ya NUP eri independent. Okisegedde? Era gwe genda otwaleyo empapula mpozi nga bwagenze ne bazikumma ne bakugaba waayi gwe tokima mpapula. Tetujja zikuwa chairman Nyanzi yatuganye. Naye obabanga bakuwadde empapula nozzaayo era ne bazikola ki? Ne bazitwala. Then we mulugunya ku ki? Kiki nsonga ki kati awo? Chairman Nyanzi kubaako ne baateeka mu nnyumba ye. Awo wewe kyekikwe mulugunyisa. Nti chairman Nyanzi alina be yayise n'abateeka mu nnyumba ye oba alina be yawagidde nga ba opponent bo. Oli wabawagidde bawagidde yamanyi. Wabula abagaba kaadi bo bali independent nkibaddamu. Mwagala kuteekawo mivuyo. Time ng'etuuse just in case ne bakumma kaadi otandika olutalo oba ojjenga independent. Ffe tubalaba muyina personal interests zammwe. Mulwana nnyo yingira ofiisi zammwe era amaanyi mugateekawo mangi. Naye ffe tubakuumiddeko bukuumizi maaso. Ekyo nkikubuulira. Agwanidde ku banne yajja oweebwa kaadi. Ne we munaaba mwenna muli babi bajja kulondawo omulungi mu mmwe. Ekyo nkibabuulira. Kati mutuuze obubina wansi tutambule. Bibyo biwulidde ate munnange twabadde tuli awo ne zireeta Brian White ne tugamba bannange ate ono ki ekimutankudde ani yamugambyeko omugagga wa kuno naye nga butya awanda muliro. Kati mzee ono mwana ono solo musajja sigenda namuyita mwana omukulu Kyagulanyi yatutuusizza kwene embeera. Ono mwana akulidde mu mulembe gwe naffe nagwe tukulidde ffenna yatwanisa okutuuka okubanga abantu bakyasobola kukola bintu biri mu magezi bye basobola oleeta byebyo. Omuntu waba nti alina byayogedde muzeeyi tubikoleko ebintu muzeeyi tubiraba. Naye kino ate kye tugenzemu ekyokuleeta obuleesi abayaayo tunatera kati okugenda ebutabika nabo tubate. Wano ssaawa za kwogera facts. Nti bane mwetegese muti abesaidi yeeyo nti wetegese bagamba yeno teri ddagala nti tukwate opposition tugende batulage nti bagamba bali babajjanjabira wansi ku bitanda tugendeyo titebiriyo. Naye abakozi b'essaawa zino muzeeyi buli omu kulaba akuyita kugula mawoteeri sente bazijjeewa. Ebintu byetwandibadde essaawa zino tulwanako abasajja batuli bubi ebintu boogera bintu bituufu tuli mu kutaba masandugu simanya biki bayogera simase security nako simanya ono agamba simanya agenda kukuba simanya kukwata kusala bibino ebyobuyaayi tebisobola bibikola eno ni tebisobola kukola mu state sovereignty state tebisobola. Naye atabuse
era yakangudde ku ddoboozi ng'agamba pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti kino kisuuse, bino bye mutandise kukola tebijja kuyamba, nti nga tugenda mu kalulu, nti mu butuufu gino gye mulaga mutuuse n'okubanga mugenda ebutabika mujjeyo n'abalalu mubambaze t-shirts, nti kikyo kibatuusa ku sseeryo abantu bwe beesiga, lwaki bakola ebintu ebyekisiru? Nemukwata abayaaye mubambaza batogomya abantu, ate buuyo muzze mukuta abaana nti mujje tubawe omutwalo we munaatuuka eri sente weziri. Kwegamba sitole mwaziwulidde, agambye nti nedda ebintu si bwe bityo bwe birina okubanga bitambula. Weebale kubanga weekuumidde ku NCK TV, ate weerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, ebisigadde butereevu tukomawo nabyo tovaawo.